Yes, Kupro John Media atamatu ye omukulu omuhozi ye yongedde okutira ddala Bobiwine ate kyaddaki okusinziira ku bwogezi bwe ate bavuddeyo ne baleeta bwino nga bagamba nti omukulu Bobiwine yafuna obuwumbi yafuna obuwumbi bw'ensimbi era mu kubufuna nga buva ebweru mu Bazungu era nga kiteeberezebwa okuba nti ssente zino zigenda facilitatinga grassroots political campaign against Muhoozi Akakasiza through recruiting youth in the fight. Nti bamuwa omusimbi abazungu ogusoba mu buwumbi era nga omusimbi guno gwa kulwanyisa Muhoozi ng'ayita mu bavubuka. Nagamba nti okusinziira ku ttama ly'emirundi era yavuddeyo n'akakasa nti Bobiwine ya asayinize Lubongoya mu ffumbiro eddimutwe Nubianli okugenda mu byalo ne mu ghetto ez'enjawulo okuba nga banoonya abavubuka abali desperate abasobole okuba nga babakoochinga era babarekodinge obutambi okusobola okuba ng'ate ababenga okusoma ku wano statement wegamba coach them and record videos of them making statements that they were kidnapped in drones and tortured in military facilities because of supporting Bobiwine on orders of Muhoozi. Tiyabana bano bagenda trainingiwa matemato bamalo trainingiwa oro batandikwe oba recording obutambi nga bagamba nti bawambibwa mu drone ez'enjawulo ne batwalibwa mu bifo ebyamagye ne babatulugunya bube nnyo nga babalanga okuwagirani Bobiwine mu kifo ky'omukulu Muhoozi. So ndowooza owulira propaganda gwe batandise okutambuza ogezaako ate okuteeka embeera ku Bobiwine bino Bobiwine yabimanyira era oyinza obutalaba response ye okujjako ba foot soldiers n'abo aba online media bo bajja kwanukula kubanga Bobiwine waba alwana ne taata ate yagaana otteekamu omwana naye omwana buli nsonda atandise okumwesibako atandise okumwerebbako twalabye basajja mivule bye yakoze bangi tuzze tubalaba naye nga Progen Media omupya subscribinga tweyongereyo.